gaffe agataliiko mu Ttuntu nga poliisi ye Katwe erabudde abatuuze obuteesulirayo gwa Naggamba naddala mu nnaku zino ez'eggandaalo okwewala ababbi okubamenyera amayumba. Bino babyogeredde mu lukiiko olutudde ku Big Bar ekibuye mu Wansanso Zone e Makindye. Olukiiko luno lwetabiddwa ab'ebyokwerinda nga bakulembeddwamu Osuwe Katwe John Kwesiga, CL Fred Onyango n'abalala okulaba butya bwe bayinza okwongera okulongoosa enkwatagana ne poliisi. Abatuuze nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekyalo kino Kaweesa Yoze Lumala basabye poliisi ekyuseemu ku nkwata gye bakwatamu naddala nga baliko amawulire ageekuusa ku bubbe bwa pikipiki naye nga tebawakanya kyakuggyamu bakyamu. Oluusi omupoliisi bamugamba nti nno Kaweesa mubbi naye nga gwajja okukwata tamumanyi bamulagiriza bugereza alina okukwata abantu abo n'akasanzeewo afuna oyo omutufu gwakola ki gweyeetaaga. Ye John Kwesiga akubiriza abatuuze obutamala galeka amayumba gaabwe nga magule nga bagenze okucakala mu nnaku zino. Disikuli bw'obeera ne disikuli buli kimu kyonna nebiba bulwadde osobola okubifitinga. Ye Onyang asabye abantu okwewala okunywa nga bwe bavuga okusobola okwewala obubenje. Kwetaaga oneetaaga buli muntu yeetaaga munne n'olwekyo tulwanise ate bo ab'ebyokwerinda mu Makindye Ssaabagabo nga bakulembeddwamu RDC Wayo Michael Muhoozi basomesezza abavuzi ba boda boda Esseguku Primary ekinaabayambako okukendeeza obubenje. Njagala twekulemu omulimu erinnya lyaffe mumanyi lyayonoonese nnyo. Owa boda boda bw'atuuka mu maaso go ono wa boda bwe batyo amateeka tigawukana muntu yenna akozesa olugondo. Requirements zezimu okukwata ku pikipiki nzenge gyenvuga olina okuba korofayiringa gakyamanbwakulamu. Baneera basomeseddwa okwetanira enteekateeka za gavumenti basobole okweggya mu bwavu. Sente ezimu tuzibawa naye nabo nga musoze kuteekamu zammwe. Ogerageranya ku mirimu egy'enjawulo mu Uganda ojja kulaba nga omulimu guno gufuna okusukka gye tuyita average. Noolwekyo gwetaagamu kutegeka bulungi kutereeza abavuzi ba bodaboda. Christ Nsamba ne Yudaya Namyalo bwe bakusakidde eggulu lino Club Kedde TV 1. Ye minisita omubeezi w'ebyobulamu ebisookerwako Anifa Kawewo yabangirana alaze obweraliikirivu olw'abasiraamu abasusse okwenyigira mu bikolwa eby'obumenyi bw'amateeka. Abyogeredde mu kulayiza olukiiko olw'abasiraamu mu disitulikiti ey'Essembabule. Okulayiza akakiiko akanadduka emirimu gy'obusiraamu mu disitulikiti y'Essembabule kubadde ku kitebe kya Bimateri Town Council nga baleziddwa ne Minisita Omubeezi webala misookerwa kajala nifuka we yabangirana ku ky'obwa obuzimbi enkulaakulana. Bammemba ba General Assembly bakulembeddwamu Sheikh Sseggo Gyeryase Burhan Basia balondeddwa okubeera abamazima n'okuba abakuze ennyo abaweereza abantu. Buli muntonde yenna asobola okuwaba naye bwe bamugamba nti wano wabye mwana wattu ayanguwala atereeza. So mubeere ba mazima okubeera nti mulengera kye tukola nga kye kituufu era mutuwagire. Olwekyo mwabafuna obudaala ba ulama addiini wa dawula eddiini yaliwo obukulembeze bwe tojja kugamba waseeka tajja kuyimirira mu kituuti agambe nti bwe mutera okutemiswala nakwata bulaadi obwo busiraamu bujja kutambula. Busiraamu tebujja kutambulira kwekyo kyokka. Era nsaba kati nga bwe muteredde mulayini nsaba Katonda bwe muba mugenda okwonooneka abajulule. Yedusikaza Abdullah Semakula alaze nti walabirika mu ddiini okutabangula abasiraamu nasaba ebyokwerinda okubayambako kubabasonkereza. Please busiraamu siwe bukola ate amateeka weegali tetubatukubuulira tibatusosonkereza tukyasirise.
ebiseera bino bye tulimu mulina okutuyamba nti obutebenkevu bukwata ku gwe naffe. Yajala nifaka wea siyabu londi duki wala Ewe ufuzi bala gubwelezo buzimba Obusilamu Akutida wasilamu kunyeza nungu ngera kumwendo Gwabasilamu siso kwenye gira Mbikule vichamu Basate bafetulekera ukukweka abana bafe Abali mbikorwa evivi Agende kuyokuse nguli dole ya matete Esenta 3 ukulisi wala Ndilachi wagira wabali sigali Ewasenga lilagira kuya kwechi kwa tako Edwali kusibu kutuwa kudala Ya hesete yokuna egombora ye matete je baita miteti teina teina ere seta 3 so musoke musimbe wali ere seta 3 muje musabe pija bawo etakali jakoro nye mte mugeza kusembura ere seta 4 mu matete taone kanzu Mariana Chibine ya kusaki degree kwa kwetete negulire lyo nzikiriza nko muzemu katona atenkomewo na amalala.